Abooluganda gwe nange twetaaga Katonda okulaba abantu baako bwe tutuuka. Bwe tubeera ne Katonda obulamu bwaffe bukyuka. Bwe tuba ne Katonda ebyaffe byonna bisobola okukyukira ddala. Kale naawe ku makya g'olwaleero fuba nnyo okulaba ng'oyingiza Katonda mu mutima gwo. Mukoowoole. Gy'okoma omukoowola yeeyongera osisinkana obulamu bwo. Aye gy'akoma osisinkana obulamu bwo yeeyongera okukola mu ggwe. Oyagala ebintu byo bikyuke, oyagala bikyuke, keera ku makya mukoowoole omugee Katonda wange tugenda tutandika okukola wiiki eno mpya, luno olunaku lupya mu bulamu bwaffe. Sooka omwanjulire kiki ky'ogendako, mwanjulire obulamu bwo oyagala bubeere, mwanjulire omugaye Mukama obulamu bwange olwaleero buli bwe buti. Ogenda kulaba Mukama ky'agenda okukola mu bulamu bwo, kuba ye Katonda waali mu bulamu bwaffe bwe twetaaga mu bulamu bwaffe. Yennyini ayongere akole mu ffe, ayongere akole mu byaffe byonna, kubanga ye Katonda asobola otwewanguza, kubanga ye Katonda asobola okubeera naffe mu bulamu bwaffe bwonna. Ye Katonda asobola okufuga mu byaffe byonna. N'olw'ensonga eyo twanirize Omukama oyo mu bulamu bwaffe, twanirize Katonda oyo mu byaffe byonna, twanirize Katonda oyo ayongere okukola mu ffe. Tujja kulaba ekisa kya Katonda nga kyeyongera okulaba mu bulamu bwaffe. Ku mirimu tuukayo okowoola Omukama, mu maka go tuukayo okowoola Omukama, mu byonna by'obadde olaba nga bikunyigiriza bikowooleremu Omukama. Ogenda laba ekisa kya Katonda nga kyeyongera mu ggwe, nga kyeyongera okulabika. Ogenda laba obulungi bwa Katonda nga bweyongera mu ggwe. Ekisinga otutumenya kyonna okulaba nti ebintu byonna tebitambula, okuba nti tetukoowodde Katonda kimala, okuba nti Omukama tetumuwadde budde kimala. Naye gwe bw'onoowa Omukama obudde n'omukoowoola buli kaseera ku mulimu gwo, waka ludda wa, oli mu takisi, oli mu mmotoka yo, oli mu kiyumba kya Muwarabu, wonna Omukama oyo ojja kulaba ng'atandise okukola. Bw'omala omukoowoola mugaye Mukama watugamba watuwa obuyinza okubeera abalanzi, langira kiki oyagala kikole, langira ky'oyagala kikole mu bulamu bwo. Ojja kulaba Omukama ng'akola era ng'asumula byonna ebibadde biyinza okuba nga bikweraliikiriza. Toddamu kutya kintu na kimu, wabula koowoola bukoowoozi Katonda, koowoola butowoozi Omukama, yeeyongera okufuga mu bulamu bwo. Ogenda kulaba ekisa kya Katonda ggwe, ogenda kulaba ekisa kya Katonda. Katonda bw'abeera mu mutima gwo obulamu bwo butambula. Naye bw'aba takuliimu tewakigenda kutambula. Yaniriza Omukama mu ggwe afuge, ogenda laba obulungi bwa Katonda. Omukama bankuumire, baagaliza wiiki ennungi. Abanyigirizibwa, abakaaba, abali mu biyumba nga temulina mirembe, mwenna koowoola Omukama. Tandikira awo ogambe Mukama nkwetaaga mu nsonga zino, Mukama nkwetaaga mu bulamu bwange, nkwetaaga wano, nkwetaaga wali, nkwetaaga wali. Omwanirize mu ggwe, omwanirize mu mutima gwo, omwanirize mu bibyo. Ogenda laba obulungi bwa Katonda. Totya Mukama waali abatuwangulize. Abula kyenkusaba kimu, you subscribe tulabe ng'Omukama atuwanguza.